Ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebale nnyo atukuumye. Atutuusiza nate ku lunaku olwaleero tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Njagala okutwala omukisa guno okubalamusaako n'okwebaza Mukama ku lw'obulamu bwammwe mwenna n'obulamu bwaffe ffenna kubanga Mukama mulungi era abadde mwesigwa. Ate njagala kusiima olw'omulimu gw'okola okuba nti tukuŋŋaanira wamu ate n'okuba ng'osheyalinga enjiri ku peegi. Mukama akutuweera omukisa. Mukama mulungi n'olunaku lwa leero era tuwadde olunaku olupya tulusanyukiremu, tulweyagaliremu era tulufuniremu n'obujulizi. Mukama mulungi era akyali naffe. Mukwano gwange togwamu maanyi era tolowooza nti Katonda akulese, tanaba kuleka. Akyali mu lugendo, Katonda akyakukulembedde era akwagala nnyo era oli mwagalwa mu maaso ge. Kyovola nti tasobola kukuleka era kyava agamba nti ne bw'oliba ng'oyita mu mazzi amangi sigenda kuleka, ne mu muliro omungi teguli kusaanyaawo. Ekitegeeza nti abeera waali okusaanyaawo byonna ebibadde bitusaanyaawo. Kati olunaku lwaleero mbadde nkusaboddemu amaanyi era ogume omwoyo nti Katonda tannakuleka, akwagala nnyo era oli mwagalwa nnyo mu maaso ge. Y'ensonga lwaki nkugamba nti Katonda tannaba kuleka era akyakwagala. Kale mbadde nkusaba tuyite mikwano gyaffe tubanirize ku peegi mu notifying nti enjiri ekigambo kya Mukama kituuse, emmere yaffe ey'omwoyo lunch ey'omwoyo etuuse. Mubuulire mutegeeze nti lunch etuuse, emmere yaffe ey'omwoyo etuuse ne Pastor Teddy. Mukama akumpeera omukisa era Mukama akunjagalire. Kale leka twebaze. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, Mukama tuzze mu maaso go tukusinza Taata, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza olw'ekisa kye ekingi, tukwebaza kubanga gwe totulekerera, tukwebaza Katonda waffe gwe atukuuma emisana n'ekiro, atakoowa, atabongoota ate era ateebaka. Mukama oli mulungi. Taata kyetuva twongera okukoowoola Mukama era tukoowoola amaanyi ge ag'omwoyo omutukuvu gakke nga tugaba n'ekigambo kino, leka kituviiremu obujulizi era kituviiremu obulokozi. Mukama tuyimusa bannaffe bonna abalumizibwa, abalina endwadde eza buli kika, tubateeka mikono gyo ssebo, tusaba obawonye era tusaba obasumulule Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tuyimusa abantu bonna Mukama, abawala n'abalenzi, abakyala n'abaami abalina olugendo naye nga lukalubye, nga luzitoye, Kabaka w'abakabaka. Nsaba Katonda waffe ogolole omukono gwo obanyweze baleme kutendewalirwa. Mukama ababadde batendewaliddwa bayimuse mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Oyongere okwegulumiza, yongere okwetwalira ekitiibwa n'olunaku lwaleero kola ebyekisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amiina, amiina, amiina. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa, ate asigala mwesigwa ekiseera kyonna. Njagala kwebaza mukwano gwange gwampuliriza. Tukyali mu njiri eno ey'olugendo. Enjiri ey'olugendo tugigabanya okuva wiiki ewedde, okuva Mande ya wiiki ewedde ne kaakati tukyagirimu enjiri eno ey'olugendo kubanga obulamu buno bwonna lubeera lugendo. Obulamu bubeera lugendo era ogenda n'owuliraku nga omuntu bamuziika nga yafudde, nga bamuziika nga bagamba nti amaze olugendo lwe. Kyekyo kyenkugambira nti enjiri kyekugambira nti obulamu buno lugendo lwennyini. Kati mu lugendo muno mwe tusanga emisanvu n'ebiwonvu n'ebiko n'ensozi na buli kimu kubanga mu lugendo muno oba teweegendereza olusozi lw'ebigambo luyinza okusuula. Mu lugendo luno bw'oba teweegendereza olusozi lw'okujeregebwa luyinza okusuula.
mu lugendo luno olw'obulamu bw'oba nga teweegendereza olusozi olw'okujeregebwa n'okusuulibwa n'okugaanibwa ne rejection luyinza okusuula n'otadda ngulu. Kati tulina okuyiga ebigambo bino tutegeere nti olugendo terubeera smooth. Terusobola kubeera smooth paka. Kyovula nga Dawudi yagamba nti newankubadde nga ntambulira mu Zabbuli ey'E138, Zabbuli 138 olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana, olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana, Dawudi agamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku, olinzuukiza, oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange, n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola. N'agamba nti Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako. Okusaasira ku Ayi Mukama kubeerera emirembe gyonna. Toleka mirimu gya mikono gyo. Bayibuli bw'etyo wegamba. Dawudi bw'atyo wagamba nti newankubadde nga nnyina wentambulira mu nnaku, olinzuukiza, oligolola omukono gwo ogwa ddyo ku busungu bw'abalabe bange, era n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola. Era Mukama olituukiriza. Dawudi akyogera ng'akikakasa, ye akyogera ng'akijja ku mutima gwe, tasoma kisome. Omanyi waliwo abantu nga boogera ng'ayogera ku mimwa naye nga tali serious, nga tekiva ku mutima, nga tekiva ku mutima. Naye Dawudi akyogera ye akijja ku mutima. Ayina obwesige mu Katonda nti olugendo ne bwe luba nga luliko mayiro mmeka, ne bwe luba nga luliko mayiro bimeka, nja kutuuka, era ajja kutuukiriza ebinfaako byonna. Dawudi bw'atyo bw'agamba. Kati wulira era kyekimu mu Zabbuli eyo naye 37. Zabbuli 37 tugigabane naye. Zabbuli 37 okutandika tugenda gabana ennyiriri zino olwa23 n'olwa24. Zabbuli 37, Psalms 37 verse 23 and 24. Psalms 37 verse 23 and 24 egamba bweti nti olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama. Ndowooza owulira nti era asanyukira ekkubo lye. Olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama era asanyukira ekkubo lye. Zabbuli ya 37 olunyiriri lwa 23 kati nsoma lwa 24 egamba nti newankubadde nga ngwa talisuulira ddala wansi, kubanga Mukama amunyweza n'omukono gwe. Owulira Dawudi bw'ayogera, agenda maaso n'ayogera nti olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama era asanyukira ekkubo lye. Katonda asanyukira amagenda go. Katonda asanyukira enkulaakulana yo. Katonda si mulabe wo, wabula Katonda mukwano gwo. Era Katonda mwagalwa waffe. Katonda si mulabe waffe. Era ne bye tukola agenda kubisanyukira. Katonda si mulabe. Omulabe ye Sitaani. Sitaani yanyiigira by'otuuseeko. Era buli kyokola Sitaani kyokola nti akola enkwe zonna ng'ayagala kusuula muntu. Wakiri ayingira mu muntu gwe weesiga nga kyayagala kiri kimu, ng'ayagala kusuula, nga tajeti ye nga ayagala kutajetinga, ayagala kuteekawo olusozi olusobola okulemesa olugendo gy'olaga. Naye kati ye Bayibuli egambye nti asanyukira ekkubo lye. Ekkubo lyo Mukama alisanyukira. Olugendo lwo Katonda alusanyukira. Era y'ensonga lwaki agenda dublessinga, kubanga ayagala nnyo okulaakulane. Y'ensonga lwaki agenda kuwa abaana, kubanga ayagala ozaale. Era yagamba Adamu ne Kawa nti mugende mu nsi muzaale mwale. Ekyamutondesa omuntu, ekyatutondesa ffe kuzaala kwala, ayagala twale, ate n'okuzaala ezzadde eritya Katonda. Kati ayagala tuzaale twale. Katonda tayagalangako, tatukolerangako ttima kugamba nti nedda
ogenda komaawo kubanga gwoyitiridde talinga mwana wa muntu. Nabanyumizaako ne mbagamba akawala akawa obujulizi nga sister wako yakagamba nti nandikuwadde school fees naye ojja kunsinga. Naye ng'akawala kaali kaagala ki? Kaali kaagala genda nga kamaze senior 6 nga kaagala kugenda ku university kafune kamalirize emisomo gyako kagraduatinge. Sister wako n'akagamba talina ssente. Oluvannyuma n'akagamba nedda nandikuwadde ssente zonzirina naye nandikuwadde ssente naye ojja kunsinga. Bambi akawala nekaddamu nekategeera nti okwesiga omuntu kibi era Bayibuli egamba nti akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu. Akawala nekaddamu nekakola obwa house girl nekaddamu nekafuna ssente nekagenda nekewerera nekasoma nekagraduatinga era ku graduation party sister wako kamakinga sure nga kamuyita nekamulaga nti newankubadde nga wannemesa newankubadde nga wagaana okumpa ssente ate nga wali onsuubiza kubanga yali akasuubiza n'akajja ne ku mulimu gye kaali kakola ng'ate kaali kakola nga kaagala kunoonyayo ssente kugenda kwesomesa. Najja n'akajjayo bwe yakajjayo n'akateeka mu saluni ye n'akagamba nti no agenda kaweerera. Emyaka 2 bwe gyayitawo nekamugamba bannange baaba okumpeerera nti siina ssente. Nekamugamba naye tukola nekamugamba naye gwe wansuubiza n'akagamba nandikuwadde naye ojja kunsinga. Kati akawala tekagwamu maanyi. Kati mbadde nkugamba nti waliwo abantu abamu ng'ebigambo bifuuka olusozi mu maaso ge ne bimumalamu amaanyi. Waliwo abantu abamu ng'ebigambo bifuuka ekinnya mu maaso ge n'alema okubuuka naye ng'ate ali mu lugendo. Kati buli lw'olemererwa mu lugendo amaanyi go nga matono. Buli lw'olemererwa mu lugendo amaanyi go gabeera matono era olwo sitaani aba asobola okukuba bulungi nnyo n'akukuba knockout n'akuwangula. Kati lekerawo okulowooza nti ebigambo bisobola okufuuka oba lekerawo okuteeka ebirowoozo byo ku bigambo by'olaba mu maaso go. Ebirowoozo byo biteeke mu ono omusajja ono asanyukira olugendo lwo kubanga si buli muntu nti asanyukira olugendo lwo. Abakyala bangi betuwulidde tubawulira buulizi nze mbiwulira naye mbiwulira neewuunya. Tubawulira nti omukyala n'agenda ku mulogo oba n'agenda mu ndagu ng'ayagala omwami we ssente zikendeere kubanga bwe zinaaba nnyingi ajja kukwana. Oba n'owulira nti omwami n'agenda oba n'akola obulogo oba n'agenda mu babosi b'omukyala n'ayogerayo ebigambo bingi nga ayagala mukyala we bamugobe kubanga bwe batamugobe bw'anaafuna ssente nnyingi bw'ate tajja muwa kitiibwa. Kakati si buli muntu nti no asanyukira olugendo lwo. Si buli muntu nti asanyukira success yo naye ate Katonda agisanyukira kubanga akwagala nnyo era yakutonda owangule. Kyava agamba nti olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama. Kati bali abalala bonna abatakwagaliza ne bwe baba nga tebakwagaliza ne bwe baba nga tebaagala ofune promotion ne bwe baba nga tebaagala ofune salary increment ne bwe baba nga tebaagala ozimbe ogenda kuzimba kubanga ekyo Katonda kyasanyukira era agenda kuwo yagamba nti ngenda kuwa omukisa emirimu gy'emikono gyammwe. Katonda lwaki awa emikisa gy'emikono gyaffe kubanga ayagala tubeere successful. Ayagala tukulaakulane. Katonda takwagala ngako mu kifo kimu takwagala ngako ng'oli awo oli stark. Ekyo tekimusanyusa n'akamu. Ky'obola nga Bayibuli egambye nti olugendo lw'omuntu olugendo basebo ne bannyabo obulamu lugendo. Naye olugendo lwonna lubeeramu ebiwonvu n'ebikko naye nga weesize Mukama Katonda agenda kukunyweza. Agambye nti olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama era asanyukira ekkubo lye. Newankubadde ng'agwa talisuulira ddala wansi kubanga Mukama amunyweza n'omukono gwe. Mukama agenda kukunyweza n'omukono gwe.
omukono gwa Mukama guyina amaanyi mangi okusobola okunyweza n'otogwira ddala ku ttaka oba n'otobulirayo Katonda agenda kunyweza gwe ky'oba okola kiri kimu olugendo lwo luteeke mu Mukama omutima gwo gumwesigemu byonna oba kiro oba misana oba waliwo enjala oba oli mukyengera oba waliwo omulimu oba tokola gwe tunuulira Katonda era mwesige mugambe nti olugendo luno beera nga Dawudi bwe yayogera n'agamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku manyi ogenda kunzuukiza basebo ne bannyabo newankubadde nga waliwo okugwa togenda kugwira ddala kubanga Katonda asanyukira amagenda go Katonda agasanyukira wulira bwe yagamba Ibulayimu yamugamba bw'ati Ibulayimu jjajjaffe Ibulayimu wulira bw'amugamba ng'olwo akyali Abulaamu tannaba kufuuka Ibulayimu akyali Abulaamu yamugamba bw'ati kubanga yamanya nti Abulaamu taata we afudde taata we Teera yagenda n'asenga ku katundu Katonda gy'atamusindika Katonda yali amugamba nti ogenda Kanani ye n'agenda Kalaani kakati bwe yatuuka e Kalaani ng'anaatera okutuuka mu kifo ekisuubizi Katonda kye yamusuubiza gundi taata wa Ibulayimu bamita Teera n'atuula ye n'alowooza nti olugendo lukomye kubanga waliwo abantu abalowooza nti nze embeera yakoma ffe waffe tetweyongerako bwe batono munange obasanga gamba ffe waffe kasita ozimba luumu 2 nga kiwedde olwo oba ozimbye ewaffe nti omugagga wayo yazimba luumu 2 nga balala bonna bazimba busiisira kati waliwo omuntu atuuka mu mbeera n'agamba ffe ewaffe kati obugagga bwebwo naye ng'obugagga bw'ayogerako ayina kalediyo ka muzindaalo gumu obwo bw'ayita obugagga ate nga weewuunye nga ne bwe baba bamukyalidde era bamuwaana ne bagamba wabula gundi oli mugagga kubanga batunuulira entebe Mukama nsaasire naye entebe zirimu ebiku kugamba kakapeti wansi otunuulira aka plastic gulediyo ya muzindaalo gumu ennyumba apangiseemu bweti naye nga ajawulamu ateekamu kateni bwati n'asalamu nga kateni yeesalamu ekisenge n'eddiiro kakati ate abeewaabwe olw'okuba nti no nabo embeera si nnungi bwe bakyala balaba nga yamala ali ku Kampala ali mu kazigo kamu naye nga balaba akayumba kajjudde ate n'akayumba bo balaba nti kajjudde naye nga kati ennyumba z'e Kampala bazimba fuuti 10 ku 10 bw'oteekamu ekitanda n'oteekamu entebe ezo n'oteekamu akameeza n'oteekamu obuntuntu oba ka sideboard bo bwe batuuka balaba nga ennyumba yajjula era bagenda batenda ku kyalo nti omwana waffe ye mugagga kwegamba nga bakulabanga ye mugagga kati naawe n'ofuna amalala n'obwongo bwo ne bwesiba ne bubeera stark naye ng'ate eyo embeera Katonda si gye yali yakutegekera kubanga Katonda yali ayina gye yategekera Teera n'alemererwa okutuuka Katonda n'atafaayo n'amwesonyiwa newankubadde nga yalowooza nti kati atuuse newankubadde nga yalowooza nti atuuse bassebo ne bannyabo nkugamba towanika tolowoozangako nti wali otuuseko nti ku maximum y'omukisa gwo togituukangako kola nga bw'osaba paka lwono paka Katonda ate paka lwono okaddiwa ng'oli mugagga kubanga Katonda mweteefuteefu okuwa omukisa kati tolowoozangako n'omulundi n'ogumu nti awo embeera gy'olimu nti kati omaze Katonda akutandika butandisi nkugambye kola ate osabe ate weesige nnyo Katonda olugendo lwo luyiringisizenga mu Mukama Katonda agenda kutuukiriza byonna ebikufaako
katonda agenda kutuukiriza omukisa gwe yakutegekera kubanga ayina pulaani ennungi eri obulamu bwo. Ekyokubiri, abalabe bonna ob'omuntu yenna akwekiikamu tomweraliikiriranga. Togezanga ne weeraliikirira omuntu yenna akwekiiseemu. Wulira Bayibuli bw'egamba. Wano Katonda agamba Ibulaamu, agamba nti awo mu Lubereberye essula ya 12, Lubereberye essula ya 12, Katonda wulira bw'agamba Ibulaamu nti awo Mukama n'agamba Ibulaamu nti vva mu nsi yannyo, kubanga kyali kifuuse ekifo nga kyekyo, yembeera yeeyo, kubanga ne Ibulaamu yali naye agenda kutuuka azaaliremu omwana, ne Isaaka naye alowooze nti bwebwo obugagga bwe balina okubeera nabwo. So nga Katonda alina ebinene byakutegekedde. Kati bw'otova mu ndowooza y'abeewammwe, ogenda kufa ng'oli mwavu. Kyovulanga Katonda yagamba Ibulaamu nti vva mu nsi yannyo. Awo Omukama n'agamba Ibulaamu nti vva mu nsi yannyo, kubanga yalowooza nti engeri gye balowoozaamu ne Ibulaamu yatunulira Ibulaamu nga naye atandise okulowooza nga bano ng'ab'omu nsi yannyo, ab'omu nsi y'ewaabwe, nga embeera za kitaawe bwe zaali. Ali mu kulowooza, alowooza nti no naye engeri gye yawasa, kati kali akayumba ke yakuba wali wabbali akataali ku nnyumba ya taata we, naye kali ke yakuba wali wabbali ate nga yamala dde okuwasa omukyala we Saala. Kati nga yalowooza nti no olwo obugagga bwabwe butuuse ku maximum, naye nga Katonda alina omukisa gwe yali yamuteekerateekera. Naye ng'omukisa ogwo gwe yamuteekerateekera ayina kuva mu nsi yannyo. Kati omukisa Katonda gwe yakuteekerateekera oyina kuva mu ndowooza y'abeewammwe. Oba ono kitegeera kyegamba? Omukisa Katonda gw'ayina gy'oli, gwe yeteeseteese okusumululira, teguyina we gukwataganira n'abeewammwe. Kati wulira, awo Mukama n'agamba Ibulaamu nti vva mu nsi yannyo era wali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo, kuba wulira, oyingire mu nsi gye ndikulaga, nange ndikufuula eggwanga eddene. Owulira, Katonda yali tasobola kufuula Ibulaamu ggwanga ddene mu nsi yannyo. Yali tasobola, kubanga wano waliwo ekika. Anko yazimba wano, anti n'azimba wano, jjajja ennyumba ya jjajja, ennyumba ya taata ne maama, ate ne ya muganda wange. Kati nga wantu wafunda ekika kinene, talina bw'asobola kugaziya, nga talina bw'asobola kugaziya musajja ono Ibulaamu, kubanga ye olw'okuba yali yamulaba dda nti Ibulaamu munene. Agenda kuba musajja w'amaanyi, agenda kuvaamu eggwanga. Wulira, nange ndikufuula eggwanga eddene. Kati yali tasobola mufuula ggwanga ddene ng'akyali mu ndowooza y'ewaabwe. Kati Katonda tasobola kufuula ggwanga ddene, Katonda tasobola kukulaakulanya ng'okyali mu ndowooza y'obusiisira bw'ewammwe. Katonda tasobola kuzimbira kalina ng'okyali mu ndowooza y'obusiisira bw'ewammwe, kubanga gwe bw'otyo bw'olowooza. Kati Katonda akugamba vva mu ndowooza y'ewammwe, vva mu birowoozo by'ewammwe, vva mu nkola y'ewammwe, enkola y'ewammwe giveemu. Nange ndikufuula eggwanga eddene era naakuwanga omukisa era nakuzanga erinnya lyo era beeranga mukisa gwe. Kati olwokusatu lugamba nange n'abawanga omukisa abo. Olwokusatu lugambira ti nange n'abawanga omukisa abanaakusabiranga ggwe omukisa, n'oyo anaakukolimiranga n'amukolimiranga nze, ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweerwa omukisa. Kati Katonda yalina pulaani ennene eri Ibulaamu. Katonda yalina pulaani ennene eri Ibulaamu, era nkugambye nti bano abakukolimira tobafaako, kubanga Katonda yagamba nti
nange nakolimira ng'abo abakukolimira era nawanga omukisa abo abakuwa omukisa. Kati gwe teweetaaga kolimira balabe bo. Gwe kyolina okukola kiri kimu, weetaaga kukola, weetaaga kubeera focus mu Katonda, weetaaga kukkiriza kigambo kya Katonda, kubanga Bayibuli egamba nti Katonda bwe yagamba Ibulaamu nti va mu nsi yanyu. Ibulaamu yali alina emyaka 75. Kati Katonda takozesa bavubuka bokka, wabula Katonda akozesa bakkiriza. Osobola okubeera omuvubuka naye woba tokkiriza osobola okubeera failure. Osobola okubeera ng'okuze naye bw'oba ng'okkiriza Katonda akukozesa n'obeera successful. Kati mu ekyo ekiseera Ibulaamu yalina emyaka nga 75. Katonda n'amugamba va mu nsi yanyu, vaawo awo, situka ove mu mbeera ye gye wamanyiira. Waliwo bassebo ne bannyabo bye tulina okuvaamu, ebintu bye wakula olaba, simanyi omukisa, simanya busamize, manya biki, ne mukola ebyoto, ne mukola ebijjulo, ebyo ebintu olina okubivaamu osobola okutapinga omukisa gwa Katonda. Bw'onooba tobivuddemu tosobola kutapinga mukisa gwa Katonda. Katonda alina kyakutegekedde naye abadde alinda ove mu ndowooza ye ey'obutonotono. Endowooza ne ey'obutonotono, obutonotono Katonda obuntuntu obutinitini, okulowooza obutonotono, okulowooza okulya olubuto n'okwebaka, obwo Katonda ayagala obuveemu. Katonda ayagala olowooza ebintu ebinene newankubadde nga kati toyina, naye nga Katonda mwetefutefu olunaku lugenda kutuuka. Kubanga Ibulaamu wuno awezezza emyaka 75, akyali ku kika kya kitaawe, akyali ku ttaka lya kitaawe Teera, akyali mu bintu bya kitaawe, naye nga Katonda agamba nti ono omusajja ngenda mufuula eggwanga eddene. Naye nga talina bwamufuula ggwanga ddene ng'ate ali wafunda. Kati Katonda talina bwasobola kuwa bintu binene ng'ate olowooza butonotono. Olowooza kufunirayo za taxi, olowooza kufunirayo za boda, naye ng'ate Katonda alina kyakupulaningira. Alowooza kuwa mmotoka, alowooza kuwa ntambula yiyo, naye nga gw'olowooza butonotono. Singa nfunayo eza boda, singa nfunayo ez'omuzigo, singa nfunayo eza renti nensasula renti omwezi guno. Kati obwo obuntu obutonotono Katonda tabwagala kubanga Katonda munene. Sooka otunuulire, yabamba eggulu okutali mpagi. Eggulu eryo bw'olitunuulira tekuliiko mpagi. N'akwata ensi eno n'agikwata n'agiteekawo. Naye ate nga yayogera nno na kigambo ensi n'ebaawo. Naye ensi eno olaba ffe tuzimba amayumba n'oteekamu emitayimbwa, n'oteekamu ne bayiwa enkokoto, n'oleeta simanya ne bakola batya silaabu simanya ne bayiwa, naye ensi yagitonda nga teriiko mpagi. N'eggulu n'alibamba waggulu nga teririiko mpagi, naye kweriri linywerera emirembe gyonna. Okuggyako nga ye yalisalawo n'agamba nti kati eggulu liveewo n'ensi, kubanga Bayibuli egamba nti eggulu n'ensi biriggwawo naye ekigambo kya Katonda tekiriggwawo. Kati ekigambo kya Katonda olwali kyenjja okugamba nti no kiri olina okukikkiriza nga bwe kiri. Naye ate mu kukikkiriza olina okuva mu byammwe bye wamanyiira, mu mbeera gye wamanyiira, n'ogivaamu n'ojja mu maaso ga Katonda n'omugamba Mukama nzuuno kati nzuuno gwe kola nga bw'oyagala. Kubanga Bayibuli egamba nti Ibulaamu Katonda bwe yamugamba nti va mu nsi yanyu, Ibulaamu n'asituka ne mukyala we Saara ne omwana wa anko we bamuyita Luti ne batambula. Byonna bino ne babikola ki? Ne babireka. Basebo ne bannyabo tuyina okuleka obwo obusiisira bwa kitaawo bwe yaleka ne mutandika okubukayanira. Bwebwo obwavu mukayanira obwavu. Abantu ekimanyi nti beetema naye nga beetema lwa bwavu. Kubanga akabanja katini nnyo bwe kati
ne mukalwanira mutandika n'okutuuka okuba nti mwetematema naye nga ate buli muntu yenna Katonda alina omukisa gwe yamutegekera. Buli muntu yenna Katonda alina omukisa gwe yamutegekera. Era yagamba Ibulayimu nti vaawo kubanga guli omukisa gwali gwa kitaawe wa Ibulayimu. Yamugamba va mu nsi yanyu. Biri ebintu byali bya taata wa Ibulayimu. Kati nga Katonda ayagala kusimba Ibulayimu. Katonda ayagala kusimba. Katonda ayagala kuwa omukisa. Ne walemmera mu ndowooza ya kitaawo. Walemmera mu ndowooza ya maamawo. Walemmera gye wakulira endowooza yo. Endowooza yo buli kaseera obeera ogamba naye nange Katonda ayagala kuwa mukisa. Singa Ibulayimu kubanga Katonda yamugamba ngenda kufuula eggwanga eddene. Naye ebiseera bye yamugambira nti ngenda kufuula eggwanga eddene nga Ibulayimu talina yadde omwana n'omu. Nga talina omwana n'omu. Ate nga ne bino byalina nabyo abimulekesa. Ebyali ebya kitaawe nabyo abimulekesa. Omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza. Era Bayibuli egamba nti tagugattako buyinike. Bino bye mukayanira ne bikuleetera n'empalana mu baganda bo. Mukayanira bwavu. Kubanga ekintu ekisooka abaabikola temumanyi nawe baabijja. Baabifuna batya? Temumanyi na nsulo yabyo. Naye muddamu kubikayanira. Kyovolanga ebiseera ebisinga nanyini byolufa nga nabe bigenda bibula mpola. Temutegera wawe bibulidde naye bigenda bibula mpola. Ojja olaba abalunzi. Nanyini nsolo olufa nga n'ensolo zitandika mpola okufa zitandika mpola okunkumuka. Kubanga nanyini zo yamanyi engeri gy'abadde azibeezaawo, yamanyi engeri gy'abadde gye yazifunamu ebintu kugambye ebintu ogenda okulaba banka etandika okutwala amayumba, etandika okutwala amataka, etandika okutwala mpola ebintu bigenda biggwawo. Ogenda okulya omwana yatunze kino, omwana yatunze kiri, naye nga tomanyi bye mukayanira, tomanyi gye byava. Tomanyi gye byava. Kati Katonda yali awonya Ibulayimu kubanga ekintu ekituufu kiri nti Ibulayimu taata we olwandifudde kubanga ekika kyali kinene. Agambe nti era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo, ekika kya Ibulayimu kyali kinene. Kati Teera afudde. Kyali kyangu nnyo okutandika okukayanira ebyobusika nga ne Ibulayimu mwali. Kati Katonda n'ayagala okutaasa Ibulayimu n'amugamba va mu nsi yanyu. Vaawo. Kubanga tomanya ayinza n'okubanga ayinza n'okubanga n'obusamize bwennyini bwalimu nga baali basamira. Kati Katonda ng'ayagala kutaasa Ibulayimu aleme kukola ndagaano na busamize n'amugamba vaawo. N'amugamba fulumawo. Kati Bayibuli egamba nti Ibulayimu n'akwata mukyala we Saara, n'akwata n'omwana wa anko we Teera, gundi Luti, ne batambula ne bagenda. Kati amugamba nti eyo ngenda kuweerayo omukisa gy'ogenda. Basibwe ne bannyabo, olugendo lwonna olulimu Katonda alusanyukira. Era olugendo lwonna olulimu Katonda agenda duwa omukisa. Agenda kukolimira abakukolimira, agenda kukublessinga abakublessinga. Naye ate gwe ogenda kubeera munene. Gwe ogenda kuvaamu omuntu omunene. Lekerawo okweraliikira n'okulowooza nti olugendo lwo lwakoma. Katonda yali yakwata Ibulayimu ono ng'ayagala amugye mu ndowooza neegamba nti ffe waffe tubeera wano. Ffe waffe we tutuuka okuzimba tuzimba wano. Gundi ayinawo ka 5 ku 10. Awo ka 5 ku 10 kazimbako. Gundi kati obwo obugagga bwe buba bukomye. Kubanga obugagga babupima n'amaaso. Bo balowooza nti amaaso bwe gakola ki? Amaaso kye galaba bwe obugagga. Naye nga Katonda alina bye yakuteekerateekera. Haina bye yakuteekerateekera. Kati Katonda yalina pulaani ennungi eri obulamu bwa Ibulayimu, naye nga ayina kusooka kuva
mu pulaani enkadde basebo ne bannyabo wulira oyina okuva mu pulaani eri enkadde gy'omanyi nti no pulaani enkadde muzimba luumu kasenge na ddiiro gy'omanyi nti pulaani enkadde tewabeera kusoma gy'omanyi nti pulaani enkadde bwe mukuŋŋaana kuteesa ku lumbe eyo gy'omanyi nti pulaani enkadde nti bwe mukuŋŋaana nga waliwo omufu eyo pulaani enkadde katonda gy'ayagala oveemu ng'agamba ŋŋenda kufuula eggwanga eddene ŋŋenda kugaziya ensalo zo ŋŋenda kukulembera anaakukolimiranga nja mukolimira anaakuwanga omukisa nja mukuwanga omukisa n'agamba nti era ebika byonna katonda yalina pulaani ennene eri Ibulayimu n'amugamba nti era ebika byonna eby'omu nsi ŋŋenda biweera mu ggwe omukisa kubanga bigenda kuva mu ggwe era mu ggwe mwe ndibiweera omukisa nga katonda yeteeseteese okuwa ebika byonna omukisa ku lwa Ibulayimu naye nga Ibulayimu ayina kusooka kuva wano mu nsi yannyo muba mumanye ennyo kubanga bw'otoove mu bakumanye ennyo bagenda kujerega bakulemese n'okukola nabagambye gulo nti omanye abantu beefuula nti batumanyi nnyo ate bwe beefuula nti batumanyi nnyo ne balyoka batandika okutusoma kati ebigambo ebyo bye batwogerako ne bifuuka olusozi mu maaso gaffe n'otandika okwebuuza nti kati naakola ntya nga ne gundi amanyi nti ndi feeriya naakola ntya nga ne gundi amanyi nti taata wange yali feeriya kakati katonda agamba Ibulayimu nti vaawo awo kati waliwo embeera endowooza z'olina okuvaamu waliwo ebintu by'olina okuvaamu waliwo oba bakusikiza mbugo osimanya wasikira kitaawo oba wasikira sengaawo oba ani simanyi ne bakuwa ebyembugo ebyobuwangwa olina okubivaamu olina okubitwala babyokye kubanga ebyo ebintu byebisiba omukisa gwo ebyo ebintu bwe bityo bisibira ddala omukisa kati katonda yali ayagala omusajja ono aviire ddala aleme kuddamu nakulowooza n'omulundi n'ogumu ku bintu ebisobola okusiba omukisa gwe kubanga katonda yalina pulaani nnungi eri obulamu bwa Ibulayimu era bwe yamugamba nti vaawo Ibulayimu yakeera ku makya buli kimu n'akireka n'asituka n'atambula tulina okuva mu bintu ebituswaza tulina okuva mu bintu ebitusiba tulina okuva mu bigambo bulekerawo olina okuva mu biguruupu ebitakulaakulanya olina okuva mu biguruupu ebitakulaakulanya olina okuva mu mikwano egitakulaakulanya olina okuva mu biboozi ebitakulaakulanya ennaku zino mulina WhatsApp group naye mu WhatsApp group kiki kye mugabana mugenda ne oli nasindika akafaananyi kooli nga obuviri busiwuzi n'agamba n'oddawo n'oseka n'okola otya obudde ne bumala nga muli mu gurupu ya WhatsApp munyumya kwono munyumya kwoli gundi nga bwalina akagoye akamu gundi nga bwalina akagatta ak'olubege gundi nga bwalina akasaati akasiwuuka wakalabye kasiwuuka ekitogi gundi no yafuna gundi boyfriend naye mwavu lunkupe ebyo ebintu bwe bityo olina okubivaamu kubanga bw'onooba tobivuddeemu katonda tagenda kuwa mukisa kubanga tabyagala katonda tayagala ba backbiters mukola WhatsApp group naye nga muli mu backbitinga bannammwe mwefuula bakwano oli ne yeefuula mukwano gwo naye ng'ate yagenda okugeya yagenda okwogerako kati waliwo ebintu by'olina okuvaamu basebo ne bannyabo waliwo ebintu ebyolina okuvaamu ebintu ebitakugasa ebintu ebitakutwala mu maaso biveemu ebintu kubanga kati tebereza olina omukwano ogwo gw'olina oba emikwano egyo gy'olina gikubira ofunye omusaala ne gikubira gikuwa program ku program tosobola kutuulawo n'olowooza wabula bakulowooleza bulowooleza
ba ofuna omusala nenga emikwano group zezikupulaningira tugendeko ku kilabu gundi nkakati oluddako tugendako mu kafo gundi waliyo no wakati simanya kwigamba ebintu ebifanagana kati ebigroup bwoba owulira ng'oyagala kulakulana ng'oyagala kulakulana ng'oyagala katonda kuwa omukisa obanga oyagala katonda abeere mu lugendo luwo mu lugendo luno olugendo lw'obulamu ng'oyagala katonda alubeeremu waliwo ebintu by'olina okuvaamu kati mbadde nkugamba nti mikwano kyegyo nga bw'ofuna akasente gikutwala mu ndagu gikutwala mu masabo olwo aba mukwano gwokyoyo oyo aba mukwano gwoki akusenderesendera omusajja gwamanyidde ddala nti musajja mufumbo aina mukyala we n'abaana naye omukwano ne gukusenderasendera kubanga mwagala kukuula olina gamba nedda tujja kikuula bukuuzi tofaayo ekyo nati ekisajja kita ssente kigenda mukwano kiddala ddala omukwano oli ng'amanyidde ddala nti omuntu gwakusendera mulwadde olwo abeera mukwano ki addala ddala gwalabira ddala nti oli mulwadde era gwamanyidde ddala nti mulwadde naye n'akusenderasendera omuntu omulwadde awoza tujja kikuula nedda tofaayo newankubadde nga ali positive naye gwe kyokola tomukkiriza togenda wuwe agenda tuguliranga byakunywa agenda tugulira pakaddi weekakasa otya nti toli bisasula kubanga omaze okubirya basewe ne bannyabo kyosiga kyokungula mu nsi muno osiga naye ate olina okungula kakati bw'ogamba nti mukuula mukuule mumwagalako just bintu bye sigaanyi pakaddi ogenda kiyitamu otya oba ogenda kibuukamu otya kati waliwo emikwano gy'olina okuvaamu waliwo ebigurupu by'olina okuvaamu waliwo enjogera gy'olina okuvaamu enjogera nga njogera olina okugivaamu waliwo n'abantu abakulaba agamba kale n'ofuna omulimu ogwo n'obeera ng'olya bw'otyo n'obeera ng'oyambala bw'otyo kati ne bakulalusa eyalinga asevinga ng'osobola okwesevingira akasente n'obeera nga at least buli mwezi osevinga olwa future kubanga kambabuulire mu nsi muno olugendo luno lwembagamba olina okumanya nti olina okusevinga era olina okugulawo akawunti nga yo yakusevingirako sente kubanga buli mwaka ogukuyitako teguddawo ekyo oteekwa okimanyi bw'obanga wabadde 34 last year kati oli 35 oba waliwo coronavirus oba tewali waliwo nno bendaba ku Facebook n'agamba nze guno omwaka sigenda gugatta ku myaka gyange kubanga gunsaze otya togenda gugatta ku myaka gyo naye kalenda esigala etambula oba gukusaze oba tegukusaze kalenda esigala etambula okimanyi nti waliwo abantu kati abaali basevinga edda bali mu kuyiwa bizimbe bali mu kugugumula bizimbe okimanyi nti waliwo abantu abatabadde affected ne coronavirus n'omulundi n'ogumu naye nga basevinga kati tuyiga okusevinga olaba osoma mu Bible mu lubereberye omwo era mu lubereberye mu Genesis muno gundi Yusufu Bible egamba nti kabaka bwe yafuna ekirooto naye kabaka n'atakitegeera kabaka yalina ekigurupu naye nga kisiru mu nsonyi okozesa ekigambo ekyo kabaka yalina ekigurupu naye nga tekimugasa mwalimu abalogo naye nga tebalina magezi mwalimu bagamba nti bawiba amagezi naye nga tebamugasa okitegeera kabaka n'aloota ekirooto naye nga tasobola kukivuunula naye nga alina abawiba amagezi alina abalogo alina abamwetoolodde alina abawiba simanya abaki bonna bamwetoolodde naye nga tebalina wano tebalina kati nawe oyinza okuba ng'oli awo bwotyo weetooloddwa abantu owoza mikwano gyange nze ndi muntu w'abantu maye mwayiga
nze sigenda kujjako mikwano gyonsonyiwa naye mwage nze ndi muntu w'abantu owoza oli muntu w'abantu yes oli muntu w'abantu naye lwakuba oyinawo naye lindako gwe zikugweko bonna bagenda kwesamba bonna bagenda kudduka n'amasimu gaabwe ogakubeko nga tegakyaliko gwe nyina kasitole kengendo banyumiza naye kansooke kabaka ono kati bayibuli egamba nti kabaka n'aloota ekirooto kabaka bwe yaloota ekirooto nga tewali asobola kukivuunula kati mu butasobola kivuunula ono eyali simanyi omuki musenero simanyi yali akola mu lubiri lwa kabaka yali aweereza kabaka ku mmeeza n'ajjukira emyaka 2 nga waliwo omusajja eyavuunula ekirooto era ne kituukirira n'alyoka amugamba nti kabaka wangaala bw'oluvannyuma lw'okuwangaala mala n'amubuulira nti waliwo omusajja ali mu kkomera n'amubuulira byonna mubimanyi Yusufu yali Yusufu kabaka n'agamba bamuleete kabaka bwe bamuleeta Yusufu bwe bamuleeta maaso ga kabaka Yusufu agamba bw'ati kabaka n'agamba nti waliwo emyaka 7 egigenda okuba egy'ekyengera ekyengera kigenda kubawo nga kingi nnyo for 7 years naye oluvannyuma lw'emyaka 7 wagenda kubeerawo enjala nga nnyingi nnyo okumala emyaka emirala 7 kati ekyo kituyigirize nti wabeerawo emyaka nga gyakyengera kati oyinza okubanga mwana muwala oba mwana mulenzi emyaka gyo gy'olimu kati right now gyakyengera ng'era empapula zo zitunda osobola okufuna olina omulimu osobola kati emyaka egyekyengera nga weegiri savinga kati kyegambira nti va mu gurupu oyiga okusevinga ne bw'oba lya bubi naye ng'osevinga sigambye kwerumya naye ate lekerawo okulowooza nti buli lunaku ojja kulyanga chips and chicken lekerawo okulowooza nti buli lunaku ojja kulyanga out kubanga emmere eyo gye mugenda mu hotel ne mulya gye mugenda mu restaurant ne mulya eyo emmere bwetu essente ezo zisobola okugula emmere yaffe eya bulijjo ng'ate olidde bulungi ne zikuliisa ennaku 2 oba ne zikuliisa wiiki nnamba naye kati gw'olowooza nti olw'okuba wagenze n'olya chips and chicken chips and smayani kati olwo olidde bulungi kati n'ogufuula muze kasita nfuna buli nnaku nfuna kati ofuna naye okyali mu myaka gyakyengera emyaka egy'amakungula emyaka emirungi waliwo okutuuka ekiseera bosi wamwe ne bamukyusa n'akola rishafo n'agoba buli mukozi yenna oba rishafu ebeera mu gavumenti nze simanyi era nakyo kisobola okutuukirira kubanga era waliyo kati abali mu kyengera naye ate waliwo rishafu lwesobola okutuuka ng'emyaka giri olwo egy'ekyengera giweddewo n'emyaka egy'ekyengera wagikozesa ki basebo ne bannyabo emyaka egy'ekyengera nagyo tugenda gisomako kubanga weegiri gibeerawo toyinza gamba nti no tegiriiwo gibeerawo era abantu abasinga ekisinga okubakwasa ennaku n'omutunuulira ng'atambula yenna yeezinze ensinga agitadde agisimbye omukono bw'ati kubanga ajjukira nti yaliko obulungi kubanga ajjukira nti yaliko mu myaka egy'ekyengera naye mu myaka egyo talina kye yagikoleramu kati bassebo ne bannyabo abampuliriza mukwano gwange ndaba era ampuliriza emyaka egy'ekyengera tugikozese bulungi Yusufu yagamba kabaka nti waliwo emyaka 7 nga gyakyengera ne wabeerawo emyaka emirala 7 nga gyanjala kati gino egy'ekyengera gino girina okukolerera giri egy'enjala kyembagambidde nti waliwo abantu mu sizoni eno eya coronavirus nga ye tali affected nga ye akulaakulana bukulaakulanye era nga ye agamba nti nze mu coronavirus nkoleddemu kino gwe mu bibyo bw'obisingidde nga ye ate ye ali mu kuzimba kubanga yakozesa bulungi kubanga akozesa bulungi emyaka gye egy'ekyengera kati kyegambira nti va mu kyekyo
tolowooza nti abo abakuwaana waana simanya baki kyekimu n'emyaka kyekimu n'abawala omuwala agenda n'agaana okufumbirwa gamba nze figa yange eno ngitwale mu maka g'omusajja biki figa yo ogitwale naye waliwo ekiseera nga figa ebula waliwo ekiseera nga figa tekyaliwo nga n'abakugamba nti abakugambako just nga baagala kukozesa bukozesa nga tebakitwala seriously naye nga oli yali akufiirako ng'ayagala nakuwasa legally naye n'omugaana kubanga waliwo gundi kwegamba ebintu ebifaanagana bwe bityo omanyi enjiri kitala bayibuli egamba ti enjiri kitala kisala kisinga ekitala eky'obwogi obubiri kati kisala sayidi ne sayidi naawe onjulira oba wabyowuliddeko naawe onjulira kati kasitole kalike nabagambye nti ngenda kabaleetera nkabagambe waliwo omusajja yali mugagga nange nalaba ka firimu naye nga oba bakazanya buzanyo oba yali true story saakigoberera omusajja yali mugagga omusajja oyo bw'abeera omugagga yali teyazaala mwana naye nga mugagga naye nga ekiseera kyatuuka obugagga bwe kubanga yali teyeeraga obugagga bwe yabeeranga ng'abukweka kubanga yali teyazaala mwana kati abantu be ne babeera nga tebaagala namwesembereza kiseera kyatuuka nga tewakyaliwo omuntu yenna ayagala mwesembereza tewali ayagala mwesembereza kubanga balaba omukadde akaddiye naye nga mwavu naye nga yeerabirira n'akolagana ne balooya be yakolagana ne balooya be looya we n'amugamba nti njagala bankolere ebiwandiiko bantwale mu nnyumba y'abakadde ey'ebuzungu walibeerayo ennyumba z'abakadde n'abagamba nti njagala bankolere ekiwandiiko bantwaleke mu nnyumba y'abakadde njagala kuprovingira ddala ndabe abanjagala n'abatanjagala naye nga yali mukadde naye nga obugagga bwa buyina naye nga tabulaga naye nga tali bubi era famire ye babeeranga oluusi bajjanga oluusi bakolanga ki naye ekiseera kyatuuka n'akolagana ne looya we n'amugamba njagala improvingira ddala baani abanjagala mu famire n'abatanjagala naye mwalimu omulenzi naye omulenzi oli nga yeewuunyisa omulenzi yali yagaana okusoma omulenzi yali muyaga yali school drop out n'okuwasa n'awasanga muyaga naye ng'ayagala nnyo jjajja oyo nga kwegamba buli kaseera abeera amulambula naye nga yeewuunya era ebiseera ebisinga yaleetanga ne mukyala we tugende tulabe ku jjajja tulabe ku jjajja kakati jjajja oyo n'agamba naye njagala kulabira ddala baani abanjagala n'akolagana ne balooya be ne bamukolera ekiwandiiko ne bamukolera ebiwandiiko ne bamutwala mu nnyumba y'abakadde kati balooya ne bagamba nti omukadde omuzeeyi nti bamugobye mu nnyumba ali bankrupt talina ssente buli kimu amazima gennyini ne bana abaali nga bamukubira akasimu bonna baazijjako balekeraawo nga tebakyayagala kumanya looya n'abeekubako n'abagamba ono nno bannange omuzeeyi wammwe buli omu ng'amwesama nga bamugamba tetwagala kumanya bifa ku muzeeyi oyo totubuulira okitegeera tebereza abantu ababadde bagamba nti muntu waabwe naye kati bagamba tebakyayagala kumanya naye omulenzi oli yalinga amukyalira still ne mu home eri ey'abakadde yasigala ng'agenda amukyalira omukadde ne yeewuunya n'agamba naye omulenzi ono buli kaseera ng'agenda n'amukyalira n'amutwalirayo ebijjukira yali teyasoma naye yali apakasa naye mu busente obutini ennyo bwe yapakasanga era yamuguliranga obuntu obulungi n'amutwalira n'amugulira obuntu obulungi n'amutwalira n'amuguliranga obuntu obulungi n'amutwalira omukadde yabeererayo ddala ebbanga ng'ayagala kuprovingira ddala kulaba baani abamwagala omulenzi ye yamukyaliranga ne mukyala we era ekiseera kyatuuka kati omukadde n'agamba looya nti kakati obudde butuuse kubanga ye looya yali amanyi ekyama
yali amanyi ekyama ky'omukadde kyaliko. Kati obudde ne butuuka n'amugamba kati ntuuse okulaba kiki ekiriwo era abanjagala n'abatanjagala. N'amugamba kyusa ebintu byonna obikwate obiteeke mu mannya g'omulenzi ono. Era byonna ebintu n'abikyusa looya n'abiteeka mu mannya g'omulenzi ono ne kampani ze yalina omukadde n'azikwata n'aziteeka mu mannya g'omulenzi ono. Kati ekiseera ne kituuka omukadde n'akomawo mu nnyumba ye nga bulijjo kwegamba nga n'abeewaabwe tebamanyi nti yakomawo. Naye ng'ate ye omulenzi oli yamanyi era omulenzi yeekangiraawo nga looya amuwa ebiwandiiko nti kino nekino byonna jjajja yabikuwa bintu byo. Omulenzi n'atya n'agamba kiki kino? Kati kyekiri kye mbadde mbagamba nti emikwano oba abantu abatakwagala osobola okubalabira mu mbeera ng'oli bulungi oba ng'oli bubi. Kati waliwo emikwano gy'olina okuvaamu n'ebigulupu by'olina okuvaamu n'ettooko gy'olina okuvaamu n'entambula gy'olina okuvaamu n'ebitakugasa by'olina okuvaamu Katonda asobole okutuukiriza omukisa gwo nga bwe yagamba Ibulaamu nti va mu nsi y'ennyo, va mu kika kyo, ekyo ekika ebikirimu tebikugasa, va mu busamize bw'ekika ky'ewammwe, va mu nnaku n'ettooko y'ekika ky'ewammwe. Katonda n'agamba bw'atyo Ibulaamu n'asituka n'atambula emyaka 75 nga tazaalanga mwana. Osanga oba oliawo nga n'ekika kyali kyamuleetera okuba nti no waliwo ebika nga mbutuufu okuzaala kwabyo kuzibu, nga bafumbirwa bawaasa naye ng'okuzaala omwana okufuna omwana just omwana omubwati nga luba lutalo. Kati waliwo ebika ebisiba nga osanga kino ekika kyali kyamusiba na luzaalo, kyali kyasiba omukisa gwe. Kati waliwo ebintu ebimu mbyogera luusi n'otya naye nga tewandisanye kutya kubanga ge mazima. Omanyi nabagambye nti enjiri kitala kya bwogi, kisala okusinga ekitala eky'obwogi obubiri. Kirina okuva mu lugambo. Okimanyi nti olugambo lulemesa, olugambo va mu kulimba. Waliwo ebintu by'olina okuva. Tugenda kutandikirawo enkya. Mukama akumpera omukisa era Mukama akunjagalire. Olugendo lwo luyiringisizenga ku Mukama naye anaatuukirizanga byonna ebikufaako. Ate agenda kutuukiriza byonna ebikufaako. Ebikufaako. Mukama akumpera omukisa era Mukama akunjagalire. Sigala ng'olowooza biki by'olina okuvaamu kubanga gwe kennyini naawe obimanyi ne by'obadde otambuliramu obimanyi. Va mu kufuuwa emmindi, va mu kuloga, va mu kutambula n'embaliga. Olina okufuna by'ovaamu. Mukama akunjagalire. Kale kati gwe asazeewo kaakati n'ogamba njagala kuva, ng'oyagala kuva mu butali butuukirivu oyingire mu bulokole. Teeka omukono gwo mu kifuba wano, omukono omulala oguteeke waggulu, oyogere ebigambo bino. Gamba ayi Yesu wange, nkwebaza olw'olunaku lwa leero, nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde, era nsaba nsonyiwe era onsaasire obutali butuukirivu bange bwonna. Osaasire byonna bye mbadde ntambuliramu. Ompa obutuukirivu era ompa obulokozi era njatula nti ndokose. Nkuwadde omutima gwange nga sikakiddwa, nga siwaliriziddwa. Kati njatula nti ndokose. Amannya gange gajje mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogawandiike mu kitabo ky'abatuukirivu. Era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga nange mwendi. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo nsabye, amen. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo, amannya go Mukama agateeke mu kitabo eky'obulamu era agenda gateekamu. Kale nkusaba oteeke emikono gyo mu bbanga nkusabire. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Taata, ndeese abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi, mbateeka mu mikono gyo Kabaka wa bakabaka.
nkwebaza olw'abo abatudde obulokozi. Nsaba obanyweze mu lugendo luno. Nsaba obanyweze Mukama Kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Banyweze kubanga olugendo lw'obulokozi si lwangu, naye Mukama Kitange Taata olugendo lw'omutuukirivu lunywezebwa Mukama Bayibuli bw'egambye, era naawe osanyukira amagenda ge. Mukama Kitange nyweza abaana abakoze obutuukirivu, abatudde obulokozi. Nyweza ne bano abayatula edda. Ffenna tunyweze Kabaka w'abakabaka, tunyweze Katonda waffe Taata. Nyweza abaseerera, nyweza abagwa, bawe omukisa, bakulaakulanye, batemere kuba atali kkubo, baggulirewo enzigi, kusanyusa obulamu bwabwe. Weegulumize Kabaka w'abakabaka. Weebale Mukama, weebale Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo nsabye. Amiina, amiina, amiina. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa, era weebale kulokoka gwe mukwano gwange. Weebale kuwa Katonda bulamu bwo, era nkusaba onyikire okusoma Bayibuli n'okunyiikiranga okuwuliranga ekigambo kya Katonda. Ffe tubeerawo wano buli lunaku ku Facebook. Ate ebizimbe banaaba babigudde bwe banaaba babigudde tukkiriza nti bajja biggula. Bwe banaaba babigudde tujja kubeerangayo ku Bat Valley. Mukama abatuweera omukisa era Mukama abatwalagalire. Tujja kubeerayo ku Bat Valley mu Word of Salvation Ministries International. Kale tetusobola kuva mu maaso ga Katonda nga tetumuwadde lugendo lwaffe, nga tetumuwadde ensonga zaffe, kubanga ensonga zaffe zino zonna ziri mu lugendo. Kale mbadde nkusaba oteeke emikono gyo mu bbanga, tukoowole Katonda, tumukoowole asobole okututemera ekkubo. Katonda omulamu Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Taata tuwanise emikono gyaffe Mukama. Tugamba nti oli Katonda akola ebyekisa. Tugamba Mukama gwe oli Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Tusaba osaasire wonna we tubadde tuseerera, tubadde tuseeredde, we tubadde tugudde okuva mu kukkiriza, naye tusaba osaasire Taata mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Era tusaba Katonda waffe Mukama olugendo lwaffe olunyweze. Nyweza olugendo lw'abawala Mukama, nyweza olugendo lw'abalenzi Kabaka w'abakabaka. Luteere Mukama Kitange obujulizi obujjudde. Mukama wonya endwadde Taata waffe. Mukama leeta obukuumi Taata, leeta protection obukuumi Katonda waffe, leeta provision Kabaka w'abakabaka, leeta financial breakthrough Mukama, leeta financial stability Mukama. Taata tuwe promotion Mukama. Omwana wa kukabirira Taata ow'obuwala n'ow'obulenzi Mukama, muwe promotion Taata wange, muwe salary increment Mukama, muwe increment Katonda wange, muwe amagoba Mukama Kitange mu business ye, muwe obulamu obulungi Mukama, mwambaze favor Kabaka w'abakabaka, gaziye ensalo ze Katonda waffe Taata, muwe obufumbo obulungi Taata waffe, mukolere introduction ennungi Mukama, mukolere embaga eyo egy'ekitiibwa Mukama. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Muggulirewo enzigi Katonda waffe Taata, muggulirewo enzigi ez'omukisa, muggulirewo enzigi ez'omukisa Mukama, nga ze wasuubiza Ibulayimu n'ogamba nti ensi yonna ogenda ogiwa omukisa ku lwa Ibulayimu. Katonda waffe omukisa ogwo gutalina buyinike gwe wawa jjajjaffe Ibulayimu, n'omwana wo gumuwe Mukama, n'onakabirira gumuwe Katonda waffe, muwe kapito Kabaka w'abakabaka, mukulaakulanye Katonda waffe, muzimbe ate omuzimbire, musimbe ate omunyweze mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Omuwe amagoba, omuwe omukisa, ojjewo ennaku, ojjewo endwadde Taata waffe, ojjewo amabanja Katonda waffe, osasula amabanja Kabaka w'abakabaka, ojjewo miscarriage, ojjewo premature death, omujje mu byedda, omujje mu byemu kika kye, omujje mu byebadde bimutulugunya, omujje mu Katonda waffe Taata nga wajja Ibulayimu mu byali bimusiba, byali byasiba oluzaalo lwe, byali byasiba olugendo lwe, n'oyo omwana wo Mukama ebibadde bimusiba oba bibadde biva mu famire Mukama bimujjeemu Taata waffe, mukulaakulanye Katonda waffe, gaziya ensalo ze Mukama mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Muwe obufumbo obweyagaza, muwe okwanjula okweyagaza, muwe abaana abalungi, mugulawo olubuto lwe azaale ku baana ab'obuwala n'ab'obulenzi, akyuse ku baana. Waliwo omukazi abadde azaala abawala bokka, azaale ku balenzi. Waliwo omukazi abadde azaale
ku balenzi bokka azaale ku bawala mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda akunyweze, Katonda akugye ku rejection, Katonda akugye mu bbula, akugye mu mabanja, akugye mu nnaku, akugye mu buyumba obubi, akugye mu kulya okubi, akugye mu bisiraani, akugye mu bikoligo, akugye mu miscarriage, akugye mu myoyo gyonna egibadde gikutulugunya, egyali gyakuwamba, egyali gyasiba ebigere byo, egyali gyasiba emikono gyo, egyali gyasiba amagenda go, egyali gyaggala olugendo lwo, egyekiika mu lugendo lwo, byonna bikuba bijjewo. Mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata tusaba Katonda affe Mukama ogolola omukono gwo taata waffe, olwane n'abalwana naffe, olwane n'amabanja Mukama, olwane n'endwadde kabaka w'abakabaka, olwane n'obugumba, olwane n'obutakulaakulana, olwane n'ebituze emabega, emyoyo egiza abawala emabega, emyoyo egiza abalenzi emabega, egibalemesa okuwasa, egibalemesa okufumbirwa, egibaleetera ebisiraani, egibaleetera egita relationship, egyo gyonna tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Emyoyo gy'obwavu, obwavu tubulagira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Obutakola, emyoyo gy'okudda emabega, egikubbako omukisa, egikubbako kapito, ebyo byonna tubiragira bife, tubiragira byokebwe omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Na buli nteekateeka yonna ey'omulabe Sitaani eva emagombe, ng'eyagala kussiraanya, ng'eyagala kuzza mabega, ng'eyagala kubbako bibyo, ng'ekulwazalwaza, agalwadde gonna tugakumako omuliro, ga coronavirus tugakumako omuliro, tugokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tugakoowolerako omuliro, tugazikiriza emyoyo gya rejection, okugaanibwa, tukiragira okufa omuzimu ogwo ogw'okugaanibwa, omuzimu ogw'okulemererwa, omuzimu ogwa instability ogukulemesa okunywera ku mulimu, tugulagira okufa. Tukulagira okwokebwa ogukulemesa okunywera ku mulimu, ogukulemesa okunywera mu bufumbo, ogukulemesa okunyweza olubuto, ogukulemesa okunyweza omukisa, ogukulemesa okunyweza emikwano emirungi, byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ebyo bi blood clot, agalwadde gonna, high blood pressure, bi sugar diabetes, bi fibroids, byonna tubiragira okufa, tubiragira okwokebwa, bi sickle cells, dry cough, AIDS, byonna tubiragira okufa, ga syphilis tugalagira okufa, tugokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bi allergy, ekikulumisa omutwe ogukubobba, omuzimu ogukulumisa omutwe oba gubadde guvudde ku pressure, tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tulangirira obulamu, tulangirira omukisa, tulangirira ekisa kya Katonda, tulangirira omukisa ogutalina buyinike. Katonda akugulirewo enzigi, Katonda akuwa omulimu ogusanyusa, Katonda akuwa omulimu ogusasula, Katonda akuwe promotion, akuwe salary increment, akuwa amagoba amangi ku mirimu gyo, okolenga ofuna omukisa, bakasitoma bakuyayanirenga mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ofune promotion, okuwe favor, buli kyokwatako kiraba omukisa, akuwe favor nga ggwe n'ebyokwatako biraba omukisa. Ayongere okugulirawo enzigi, ayongere okusanyusa, oyo ayongere okukolera ebyekisa, akukolera introduction y'ekitiibwa, akukolera embaga ey'ekitiibwa, ozaale abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, akuwe omukyala asanyusa, akuwe omwami asanyusa, akusanyuse, akutemere kuba ataliko. Webale Yesu, webale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye, amiina. Sekya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku ayi Katonda n'okusekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo, amiina. Era essaala yaffe n'ekigambo tubibikka mu musaayi gwa Yesu, naffe twebikka mu musaayi gwa Yesu. Abaana baffe, abakyala, abaami, famire zaffe zonna, abazadde, mikwano gyaffe, ab'enganda zaffe, bonna tubannyika mu musaayi gwa Yesu. Webale Yesu, emirimu gyaffe gyonna tuginyika mu musaayi gwa Yesu, ne pulaani zaffe zonna tuzinyika mu musaayi gwa Yesu. Webale Mukama, webale Taata, ekitiibwa n'ettendo bikuddire mu linnya lya Yesu Kristo tusabye,
amiina sakya mukama waffe yesu kristo n'okwagala ku ayi katonda n'okusa ekimu okw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitaggwaawo amiina ekisa n'adona kyatudde dda ate nenkiddamu ogwokubiri mukama era aleetere eddala ekisa amannya geego nsigadde bamputa pasita teri naluswa bugingo nga nvira mu ward of salvation ministries mukama abampeera omukisa mukama abansanyusize era ayongere okugulawo enzigi mu bulamu bwammwe mbaagala nnyo bye